Minisitule y'ebyenjigiriza lwe yayanjula enteekateeka empya eyakolebwa mu bisomesebwa abayizi, bangi bazze beebuuza lwaki essomo ly'ebyobulimi teryateekebwa ku mwanjo. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga y'omu ku bannayuganda abazze bawabula Minisitule y'ebyenjigiriza ku nsonga eno. Era ebyenfuna bya Uganda okutambula mu ngeri y'ennamaddala tulina kutandikira ku bya bulimi. Kubanga bobo yagala okukulaakulana, osookera ku ebyo ebikwetoolodde. Mu mbeera eno, ababaka ba Paalamenti ya East Africa abakiikirira Uganda nga bakulembeddwamu omubaka Mathias Kasamba baagala Ministry eveeyo ennyonnyole lwaki ebyobulimi tebyafuulibwa bya buwaze ate nga bye biyimirizaawo eggwanga. Ndi omu ku abo abasaale era nawandiikidde da Ministry of Education, nawandiikidde da Ministry of Agriculture. Nsuubira nti mu April tugenda kuyita olukiiko olunene olwa stakeholders. Kyamukisa mubi nti Minister of Education yagenda na nyonyola Parliament, naye nze sirimu mativu era nebaza sebo nebaza Obwakabaka bwa Buganda nga mpita mu Katikkiro. Eyawandiikidde Minister of Education n'amulaga ensonga enkulu z'asaba ng'Obuganda tusosowaze mu curriculum development empya gye tugenda okukola ki okutwala mu maaso. Omubaka Kasamba y'omu ku balimi ab'amaanyi mu ggwanga era ng'amanyiddwa nnyo ng'omulimi w'emmwanyi, ebitooke, obutunda ssaako n'ebirime ebirala. Agamba nti amasomero gonna agalimu abayizi galina obusobozi obutendeka abayizi ennima ey'omulembe, eggwanga ne lifuna abantu ab'omugaso. Kati nga mu mbalala wali amata mangi ennyo, abaana abo bonna bonna nga bavudde awaka nga balunda ente ne bajja ku ssomero, essomero lyali badde ggwagaliro, kye bayita okuwagala omwana okusobola okukola ebintu ebyenjawulo ebiva mu mata. So bino ye technology gwe twandibadde twadaptinga ne tusobola okulaba nti abaana baffe tebasoma muwawa. Mu kiseera kino Paalamenti yamala dda okuyiza ensomesa eno empya oluvannyuma lw'omminisita w'ebyenjigiriza mu ggwanga Janet Kataha Museveni okunnyonnyola ababaka ku lukangaga lw'ebisomesebwa luno olupya. Kino kireetawo ebibuuzo bingi obanga ddala minisitule eno eneetwala okuwabula okuzze kugiweebwa ku nsomesa eno empya eyateekebwa edda mu nkola. Wahida Nampi Malubwama, BBS Terefaina.